Halo? Jebali sebo. Kali sebo nawe jebali. Wangambia nkukubile konze mkunja mu programu endeve soku musisimu kakumacha. Nakachwa amoti ne mkunja. Mkunja nkansho kuli za sebo. Mbade nyalondo vesezeko. Ya wakani kama abana. Na ye sente zange zambu zeko. Ne sente zange nyingi. Kati sente zange zatenga kasabana tebasobola kola chi kuzibba kuzisitula sente nyingi. Lwaki abana tebasobola zibba nyingi tebasobola na ate nyina omukyala ya libanga ayinza okuba yatute sente zange. Lwaki ogamba nti abana tebasobola kuzibba? Andi abana bato tebasobola kuzibba. Abana bato tebasobola kusitula sente ezo, sente nyingi. Omukyala yaani amanyage? Omukyala ye nancha. Kati wabwe waba nancha olinayo omuntu wabwe yenna gw'omanyi? Ani bamwita Kamadi? Kamadi yaani amwita atya? Ye tata we. Ye tata wa muzalira ddala? Amuzalira ddala. Kakati gw'oli luddawa? Anzo kati ndi ku kkubo wano ngenda ku mulimu. Kati beerako naye agala okwogerako naye. Bale njala kumanya bumanya sente zange kanze njala ntegeere sagala kwogerako naye. Kale beerako ku simu tovaako. Kale Nancha. Hello. Nancha. Nancha. Ompulira. Ani onatukira okumtamuli yanga tambuziza. Wasuzote annunyabo. Bolonji wasuzote ses. Kakati Nancha muzeyi mulwadde mukyalo. Gwani? Anze Justin diwa nubangambia nkukubile nkutegeze timuzei mulwadde mukyalo baba deba saba obo oyinzo kubaira ayo choba yiza. Gwani se? Nze Martini. Martini? Odiwe waka? Diwe waka? Kati namba yani? Wanji? Ene namba yani? Je namba eriwa? Jo kubiddeko. Ya wano koroboksi. Muzeyi mulwadde? Muzeyi mulwadde nno embera si nnungi. Kati mucho. Anti gabaga mbobo obo linacho sobolo bayizayo. Wanji sebo. Nti obo linacho sobolo bayizayo. Okubayizayo. Nga nze oba? Nga gwe. Munange embeera si nnungi bwe bangambye. Halo? Nyabo? Nyabo? Panse. Ompulira? Nkuulira se. Munange embeera si nnungi bwe batwe bangambye. Naye ate? Muzeyi nayogadde naye eggulo? Nga mulamu ate yalwadde dde. Munnange ate ebintu by'okulwala tobipulaningira. Bakedde embeera si nnungi. Toli mufere gwe? Ate ndi mufere waawa. Kati taata yani? Wanji? Taata yani erinnya? Si ye Muzeyi Kamadi? Yeyo. Kakati ino. Atotolo kufuye namba kwemba mpeleza. Kukweleza chisente? Nisobolo jikufunida. Na ye munange. Oulida. Oulida. Mpulida nyabo. Bwemalo te kako sente. Uwe wangete mungamba nti naba wade sente. Hatiru wachi.
Ouli, jono bato ouli la. Mpuli da, mbuzi za to baluachi. Luacho mbuza. Zino sende zen kuwa zangi, nganzo mkazi. Kwa sante wafe. Ouli da. Enyabo. Manyo ouli da, tokili zanga ugenda kunye noni la bufombo. Aneda mpuli da nyabo, mpuli da. Kienku gamba. Hey. Muna ituwa novu sente wafe si. Uwe chikazo obimanyi. Hey. Katyo jagendo ode mkulonko mateo ya tuwadeo ate wemba mugambie mugambe vya mwese mugambi nama wadeo sinki kakati ogenda kuteka kome kako simu jengendo kusomera andi ngena soka mperezeyo mperezeyo banga atano hee hee ya soka antekeza atano ate njaba gamba ntiteba mugamba Kiyanku gambo nchitegede. Nchitegede. Kwe, chewa mugamba de chigambe chumunti natadeko ya de siri nchukumi. Nancha? Wajise. Oliku BTFM yo kira ne mkuja mundobe so wabie sedezo musajja zize yo. Mukama katonda. Neye kugobo musajja goli falo pe chigwe. Ah, mubi uride. Songa za senti. Songa za senti. Ata munangi namo mtureti mtu kemi. Vuti hati. Ate temuka nyuga. Achileza tu kutuwa saliza musajia. Ee, hey, wafe tulibu. Tupale kereza kama.